Kakati nambozi avuma jeno mhozi amuita owa LDU. Can you imagine? Kainerugaba attended schools in Tanzania, Kenya and Sweden. Lieutenant General Mhozi Kainerugaba started his military career way back in 1994 after he left high school, but formally enlisted in the LDU on 14th August 1999. He has undergone several military training courses that include his follow of Sakat course at the Royal Military Academy Sandhurst in Etienne Pigido, Company Commander's course and Battalion Commander's course at Egyptian Military Academy, Diploma in Airborne Operations in the United States of America, Tank Commander's course in Karama Amani Warfare Training School, Counter Terrorism course, United States Army Command and General Staff course at Fort Leavenworth, Kansas, Executive National Security Program in the Republic of South Africa. Omuntu atendekeddwa ku mitendere gy'enjawulo n'agenda n'asoma mu colleges ezimu ez'amaanyi zitendeka eby'ekijyasi n'agendako mu lutabaalo okulwanyisa kkone alina ettaffaali lyatadde ku ggwanga lyaffe obukuumi bwe tulina mu ggwanga bano bajeno wadde mubalaba ng'abavubuka abalenzirenzi bano bajeno bakoze kinene okulaba nga bakuuma obutebenkevu mu ggwanga lino Nambozi n'asobola okugenda mu paalamenti n'ateesa n'avuma baayagadde okuvuma Nambozi n'asobola okutambula okuva awakaawe n'agenda ku TV n'avuma n'atyoboola n'alengeza n'aweebuula buli muntu n'addayo eka n'alinda omusaala gwe n'agufuna bano abavubuka bajeno bakoze kinene nnyo.